chuma buli omachi vumirira siru akwa tuli mugafeti natumye tuvumira chuamba bantu nechita bantu abata abantu balekerawo na baba wamba balekerawo tumanye katonda yali nokuto musisigwe kumuteka kwate bomvunanyizwa bulala bawoze sebwa nokubabuzawo ate nokukatirize songa yokoze sobubi emundu oba insecurity yeyongedde mu gwanga nolwecho nange ngo mukulembeze chenyongerako kukatiriza gamba bakuma dembe chomone mugwe twaba kwasa musemateka mu constitution ya Uganda Gula bikanga gulingo gubalemi. Nolwekyo tubasaba bongeremu amaanyi mu kukuma bannayuganda n'ebintu byabwe kubanga ensonga y'ebijambiya ezeemu Masaka, ensonga y'okuwamba abantu n'okubabuzaawo naye ekyagendera ddala mu maaso era nange ngashame mu Malende omu kubawoza emisango gino ku bwereere. Nfuna reports nyingi nnyo okuva mu bantu nga babuliddwako abantu baabwe nga beetaaga okubawolereza n'okubanoonya mu bifo nga Semwayi n'ebifo eby'enjawulo gye baba babuusiddwako nga bakwekeddwa. Nolwekyo twetaaga action etereeza ensonga eyo.